Zize wano kawungezi ka leero ku kisaawe Entebbe okuwerekera Ssaabasajja Kabaka waalinnyiridde ennyonyi emutwala mu nsi z'e Bulaaya. Abantu bangi ennaku zino balaba tulina emirimu mingi gye tukola mu Bwakabaka. Emirimu mingi tugikola ne bannamikago ab'enjawulo abawerako. Bannamikago ab'enjawulo abamu nabanjulira abakulembeze b'Obwakabaka mu lusirikale twakamala. Bannamikago ab'engeri ng'eyo okubafuna waba wabangiddwawo enkolagana ey'amaanyi nabo, era nga Ssaabasajja Kabaka atuyambye nnyo ku nsonga eyo. Bw'atuuka e Bulaaya eyo bwabayo n'ensonga endala azikola, naddala emirimu gya Kabaka Foundation. N'abasawo mulundi guli yalaba ku basawo be kwegatta ku baawano. Mu ngeri eyo kitugasa, nange nja kugenda e Bulaaya mu maaso kaawo okulondoola enteekateeka ez'enjawulo Ssaabasajja Kabaka zaatukoledde mu ngendo ez'enjawulo z'abaddeko. Naye n'obulamu bwe butunulwamu bw'abeera eyo, weewaawo nga bulijjo bwe mbabuulira nti nno Ssaabasajja kuno ensonga z'obulamu bwe zikwatibwa na buvunaanyizibwa nnyo. Naye era bw'atuuka eyo abasawo baayo nga bakolagana n'abaakuno bawaŋŋana amagezi okulabira ddala ensonga eyo naye ekolwako. Awo nno omutanda alinnya ennyonyi n'agenda, era tusaba Katonda amutambuze bulungi, ebimututte bigende bulungi, ate era asobole okumutambuza okudda.